ng'awulira bw'anaatereera bulungi abasawo nga balaba naye yennyini ng'awulira ateredde ng'akomawo. Abantu okubuuza obulamu bwa Kabaka nakyo era si kyewuunya. Nkakasa nammwe abali wano singa kitaawo yalwadde, kitaawo akuzaala oba maamawo n'owulira nti mulwadde, kakati Kabaka ye kitaffe mu ggwanga lyonna, muntu mukulu ekyenkanidde awo. Bw'alwala era abantu si kyewuunya bwe baagala okumanya. Abakikozesa ebyobufuzi abo banoonya byabwe kuba nabo gye bali. Leero agamba Kabaka mutwale ebweru, ate enkya Kabaka muleete tumulabe. Kakati n'ogamba ono ayagala ki? Awo ogenda otegeera nti waliwo ebyobufuzi ebizannyibwa. Bwe weetegereza ebintu ebyo olaba nti waliwo abazannya ebyobufuzi. Era kansuubire nti mwe bannamawulire musobola okukiraba. Musobola okukiraba nti bya bufuzi. Waliyo bangi abalowooza nti bajja kukozesa nze okutuuka ku bye baagala. Naye nga ndi kakonge ka ku kkubo. Agamba kakonge ka mulyango bwe katakukuba magenda, kakukuba madda. Mwe musabe obulamu.